Please take your seats. And ladies and gentlemen, maybe let me take this opportunity to also communicate this. I appreciate the love, I appreciate the respect, but you don't have to stand up every time I am coming to talk to you. Don't make me feel like I'm a different or a greater person, because I am not. I am one of you. Okay? Kino kachine mu Luganda. Simanyo okwagala simanyo ekitibwa kimumpa. Naye ate temwina kuyimirira buli kaseera wengenda okwogera. Nze tebingo nnyo mwana. Sagala nnyo kundowoozesa nti wandinja ndi wanjawulo kubanga siri. Nze ndi muweereza wammwe. Siri bosi wammwe. Ate namwe abantu be mukulembera mwina kubeera baweereza baabwe si bakosi baabwe. Just mbadde njagala kyogerako ekyo.